Gertrude Violand Aggyeemu emyaka 19 nga mutuuze w'ekirinnya e Bweyogerere yazadde omwana n'amusula mu ttooyi mw’afiiridde. Abatuuze b'omu kitundu kino bagamba nti abadde n'olubuto era nga bamulabye ng'ayingira mu ttooyi n'obugoye wadde nga tebasoose kukirowoolezaawo nti azadde ng'ekyabajja enviiri ku mutwe kwe kumulaba ng'avaayo nga talina bugoye buno. Kati badde tukera ku machannel n'eruvaamu. Bebi n'akaaba. Bebi n'akaaba okumala ng'eddakiika ng'abiri n'amala n'afa. Ne bamuteeka mu busuuka abaddeyo nnyimba gye baagala muzikamu n'embagala ne bamuteeka. Bano bagezezaako okumubuuza kyava okusula mu ttooyi n'agamba nti tewali ekibawaliriza okutemya ku poliisi wabula egenze okutuuka ng'omulambo gw'omwana abatuuze baaguggyeyo dda. Abakyala bayitiridde nnyo okwagala kye bayita ssente. Ne kimufuula okubeera nti agenda kwegomba omuntu olw'okuba alina akasente ate nga tagenda muyamba. Si ye solution eyalikoze eki? Era omuntu w'azaala omwana atwalibwa ku bijja bya bajjajjaabe n'akola ki n'agalamizibwawo. Oluvannyuma poliisi omulambo egututte mu ddwaliro e Mulago so ng'ate Aggyeemu ne muganda we gw'abadde abeera naye batwaliddwa ku poliisi baggalirwe. Mu kwewozaako, Aggyeemu ategeeza poliisi nti kino teyali kikoze wabula bbaawe yamusuulawo yamuleetedde okukikola. Omusajja oyamba olubuto, katuyamba olubuto, katono gye nali nkolera n'ategeera nti ndi olubuto, n'akola ki n'angoba. Tegeza yali n'okukyawa yakukyawa olwanga okufunisa olubuto. Kati nze namala sisita wange yamukubira essimu namugamba nondekera omuntu ate okimanyi nti ali lubuto. Ate bba abatuuze b'ekisasi kyanja abaguddemu ekyekango omuwala atemera mu myaka 22 waakubiddwa amasannyalaze ne gamutta. Kigambibwa nti ono akutekwa y'amasannyalaze eyayungibwa mu dduuka mw'akolera abo abadde asiimuula. The wire should be, the one on the floor should be the one shocking him or her, not the one which is passing up. Akubiddwa amasannyalaze yatuhirwe patience abadde akoya mu dduuka ya Doreen ng'ategeezezza nti ye abadde mu kisenge. Yakutte ku waya y'amasannyalaze ng'alina amazzi. Soko okuva ku poliisi y'ekyanja alabiddwako nga yeekebejja ekifo watuhirwe amasannyalaze we gamukubidde n'okukubawo ebifaananyi. Letitia Mugoya ne Annette Namyalo bibakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV1.